Olutalo nga luwedde, tuliyambala engule, tuliyambala engule, tuliyambala engule. Olutalo nga luwedde, tuliyambala engule, tulizimba Uganda. Kati kununula Nsambwe. Tusazaamu eddogo kama taata olwa Dani Mwesigwa. Tusazaamu eddogo. Kubanga olwaleero kikoze, Katonda wange. Tuwakanya buli maanyi gonna ag'ekizikiza. Tuwakanya buli ndagaano zonna eteme egifugira Ensambwe. Tusazaamu mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Mukama, linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu, tukunyika musaayi gwa Yesu. Ogende owangule, ogende obotole. Bayibuli egamba tugenda kubeera mitwe so si mikira. Mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu, kiwedde mu linnya lya Yesu. Amina, amina. Kasuka, kasuka, twogere ebigambo. Katiyimirira twogere Twogere ebigambo. ebigambo. Katiyimirira twogere ebigambo. Senfuma Daniel Mwesigwa okuva ku Nsambwe A. Wenjogerera nga olukiiko olusalawo abalondebwa lunzikiriza okugenda okuvuganya ate era n'okuwangula ku kyalo Nsambwe A. Nsambwe A ngiwangaliddeko emyaka egikunukkiriza mu 20, naye ebbanga lye mmazeeko ndabye nga nawankubadde enkulaakulana eyogerwako, naye tetuuse gye tuli ffe ng'abatuuze. Nenvaayo okulaba nga nange mbeerako kyengattako, mbeerako kyenkola. Nina obusobozi, ntambudde tambuddeko, nkoze emikwano ku mitendera egy'enjawulo, era nsuubira nti nga mpeereddwa obuvunaanyizibwa obw'okukulembera ekyalo kino, ŋŋenda kulaba nga kikyukako, ŋŋenda kuteekawo enkyukakyuka, ŋŋenda kuleeta okwesiima mu batuuze, ŋŋenda kutereeza ebyenkulaakulana, ŋŋenda kutereeza ebyokwerinda n'okulaba nti ekyalo kyennyini kiva ku mutendera gwekiriko kyeyongera ku mutendera oguddako. Babadde bamanyi nti mpise wano opposite, naye kyente